gwe sad story about me gwe motherfucker onveeko omanyi byempita mu gwe oyagala kumulire gwe sad story about my life gwe nga ne lwekwesa lwembala gwe bombo kilati otegeera nze ne Katonda okumpa kyasa abantu ne baddamu ne bampuliriza it's a blessing zigwe oyagala kumulire gwe sad story about me gwe oyagala gwe kumulire sad story about me gwe ogamba abantu baleme kudda mukumbukinga gwe bombo kilati oyagala kumulire sad story gwe about me about my life gwe okuva lwe nave bombo gwe kubulire gwe motherfucker gwe dikezo gwe government nyoko mvako gwe mvako wana tafirwanga ko mirimo goloza fena twasomwa baroya goloza fena bagenda kutuwa emirimo ngabo badde otudde ne bakyalibo goloza fena bagenda kutuwa mu police ngabo badde otudde ne bakyalibo goloza fena bagenda kutuwuliriza kyaseriemu bantu be batuwuliriza be batuyamba ate nabo abantu abatuyamba yagala batujjako mbute batuwa bivulugwe nalya uwogwe nalya uwo nakugamba kano mazina bagayita nkudi gwe wategeera ki nekugamba eno nsujju gwe wategeera ki lwaki gwe obuseegu bwo n'obugwagwa bwo ate kyengenza okulaba abantu abakulu mwe musinga obugwagwa mmwe mwefuula abantu abalungi mwe bagwagwa mbu mwonoona abaana gwe nnyoko bwe yali akuyigiriza okwegatta yamala kukubira drive gwe bamala kukubira drive nti ojjamu empale n'obuleega n'ogenda ne weeganzika ku buliri bw'omusajja gwe ŋŋamba gwe anzijonkera nvaako gwe nze nvaako ŋŋende enjiyo obulamu nvaako netetenkanye nvaako njakayana mpaka nze nkayana njakayana nammwe paka njakayana ate njakayana njabakayanya tugende nga tukayana okukayana gyeddembe lyennyina lyokka njakayana nammwe mmwe ogamba oti abantu mbu tebaddamu kuntegeka gwe mbu abantu tebaddamu kumpasyo nalyawo gwe fiina lwaki mutuleetera ebizibu wajontwala kubo kiri onkwasa nali kuweteddemu nali kukiiseemu wajontwala nsula ku Salama Road simanyi gy'osula oyawula migabo gyo mu UNCC ne mulya ne balagadi n'abaabo amasuuti ne balooya bammwe otegeera nga banako ntwalako kimu kya 10 gonzi